Zira kuba kansala obukadde 10 n'ezigwamu ze zafulumizibwa okukola ku bitaala by'okukubo wabula nga zino tezakula mulimu gwazo nga n'amataala agali ku kubo mu budde buno tegakola nga n'amalala gabbibwa kyokka bwa obukadde abiri obwafulumizibwa okugula yiika z'ettaka ettaano ew'okusuulibwa kasasiro nazo tezimanyiddwako gye zaabulira. Akawunti za kansala sente teziriiko kubira anti corruption unit ensonga zino ziyingiremu. Kubanga abantu bafika sasa rajude mu kibuga tukicyaina wetumuyiwa. Tatuina mu budget yeno sente nazo tugenda kuongera kutaka. Icyo tukimanye burundi ati zinawo zigenda kuva. Mu ngeri y'okwerwanako abamu kubasongeddwa mwenwe batangaziza ku nsonga eno. Voce yagedwa ku namba na 5219. Tawuni kansi yato de sasa de ntwala 315. Abagezako kujja we banja, nemeri yali tubanja ku kizimbe kino kitutemu okulini kansi ko. Walo je Twitter box of original entry. Mwe bajja information hiyo jibateka kuchi. Era twabadde tuli iga nyunga, twagala tulabe okusinzira ku report chechiriko. Era bo baziwandika basinzira kuchi. Kubaga bawandika balina checks bagobere. Bo abakola kukutereza embeera y'ekibuga basanze obuzibu bunene nnyo mu batuuze b'ekitundu olw'okwesenza mu ntobazi n'abasuubuzi abasussizza okuteeka obuyumba mu buli nsonda y'ekibuga nga tebamaze kubeebuuzaako ekimenya amateeka. Kubanga oba tokkiriziganyiza na nanyinki zendo mu maaso oba naffe ne tujja kati simanyi kyose tuzayogera kayogera kyose tuzeziri eri kubanga twali tugenda zihandolinga ne bagamba nti waliwo council resolution. Ngojeke ensonga ya sente, bo abakozi ba kanso, babadde baludde nga beemulugunya olw'okulwawo okubaleetera uniform zaabwe. Olwaleero babaleetedde engoye zino. Abakulu basazeewo ensonga ezibalemeredde kuzikwasa poliisi. Helen Nankwanga ne Catherine Namugera, BBS Telefina,